Kukutanula sabiti eno, parlamenti byabadde ronda, anadda mbigire byabadde, omukuza luchukule gwango lukuru, yafaje buvuddeko, ombako wa Butambala, era Ssentebe wa kabondo kaba kava mbitundu bya Buganda, Muhamad Muwanga Kivumbi, yasituse, ngayagala ssaabalamuzi alifunsi owinyi dolo, yenyonyoleko, lwaki bwe yali ku lumbeeru olanya, yayogera ebigambo ebisiga obusosoze, mu mawanga. A few days ago, your lordship, you were quoted in the press, making comments to the effect that a particular group honorable member, were tribalistic and right honorable chair were wicked. Dolo weyali ewolanya yategeeza nga bannayuganda abeekalakasa mu America olwa gavumenti obutasamaanyi mu byabulamu bya wano ng'abanene bwe balwala batwalibwa Bulaaya bwe baali Abaganda abataayina nsa n'ebigambo ebirala ebisiga obukyayi olw'okuba nti Kivumbi ssaabalamuzi alifunsi owinyi dolo ng'akozesa obuyinza nga yali akubiza Paalamenti yamuvuvuba leero azeemu okumwambalira. Ssaabalamuzi naye n'atugamba nti tabanga bantu basiru kwenkana bava mu Buganda. Tera nga bantu bawutufu kwenkana bava mbuki mu Buganda. Naye nga ne mukyala we yamutwaliddemu. Ba mukyala we nakatwa naye muki Muganda. Kivumbi bw'abadde yeetabye mu kwabya ennyimbe e Butambala ku byalo na Katooke n'okwanjula mu maka ga Haji Jamiru sirikale endeese mu Butambala ategeeza newankubadde ng'abantu ba Buganda bazze basibwako ekyobusosoze kyokka butunda ebyafaayo bya Buganda bajjajjaffe okwewaayo kwabwe gwe musingi. Gwanga ino kweritambulira. Baganda, abaganda bebatandika batakabu bachi okuvuganya okutandika okulwanira bamusazi obwetwaze bw'eggwanga linti Uganda. Bali basosoze. Abaganda bamusazi bebatandika Uganda People's Chi Congress. Ne balonda obote nga president wa Uganda People's Chi Congress. Bali basosoze. Mu myaka gy'enkaaga abaganda balekawo Beni Kiwanuka. Kikyekyo. Nga bali mu KY. Olw'ensonga zaabwe ne bawagira Beni Kiwanuka ne bawagira Milton Ki Obote yali tava kokolo baite bamumanyi nti mulango ono agamba nti okuviira ddala ku Uganda nga yakufuna obwetwaze olw'obugunjufu bwa Buganda abantu bangi okutandikira ku Milton Obote okutuuka ku pulezidenti aliko abantu babalabamu omugaso babawagira yadde nga gye bigweredde bazze beekyusa ng'obote atusaze ensawo baana baffe ebibuga Masaka biki bye baakuba ne tujjako Idi Amin. Jehovah dawo ne tufuna ono obote na tudamu envunula biki bibya ba tudamu envunula bibya twalondo omusajja ng'ewaabwe eri ebyembalala omusaba nyankole abo bagamba ennyo nti bamwagala nnyo nga bamuganye bali bamuyita Yoweri Kaguta Museveni nga yambala kawunda suit. Ebyo ngo birese olw'okuba nti Buganda yentabiro by'ebyobufuzi byonna mu Uganda Muwanga Kivumbi ategeeza nti abantu bangi baze bafuna obuwagizi wano mu kitundu kya Buganda wadde nga siwe bava nganaza kwatira FDC bendera kuba president kana Dr. Kiza Besigye amanyiga gasinga abadenga gajjawo no Muganda okusala Robert Kyagulanyi Ssentamu lwe yesowulayo nakyusa ebyobufuzi bino jori abalamu abaganda ano baalekawo basebaana ne bawagira itadi kano Kiza Ki Besigye Besigye amanyigo nyati agajjanga wano tebayimbanga Uganda nga bawagira Besigye abo baali basosoze kakati betuvaawo nga tutambula ku bigambo bino njagamba ogamba ennaku zino omusango gwe batuvunaana nti mu Buganda mwamerukamu omuvubuka bamuyita Bobi Wine Kyagulanyi Ssentamu ng'ayinako amaanyi ag'enjawulo n'amasannyalaze kati olwo tuzza tuli babi nnyo kubanga ntwesanze ng'omulundi guno waliwo omuganda asobola mu bagambe bye byogera tetugenda bikkiriza ate kati tugenda ku advancinga kubo tubalwanyise tukwate eggwanga lino tulifuge bakkirize nti wetuli mu ggwanga lino. Kati ono agamba nti olw'okuba abantu be tuzze tusembeza bafuuse baserwa gy'okwota ekiseera kituuse abantu ba Buganda basalewo enkasi ey'eggwanga lino bagikwatemu nabo. Kakati njagala okugumya abantu ba Buganda nze nkulira ababaka ba Paalamenti bonna mu Uganda ebigambo abalowooza tichuchadayo kwe motia motia. Munseno yafe Uganda. Eyo wajajabwe. Eche tuwa chisibye kuchi kunkondo. Elabu ya natu teka munsonda wati. Nafe tugenda muteka kama anyi machi manji. Notuko kuita sara saja kabaka. Nti anese nikilida. Notuko ganti tuwa anga kubantu. Bautufu. Batategera. Kwekana ba central region. We.
nga ne mukyala w'Omuganda ng'ozimbye mu Buganda mwobeera ng'oli mulirwana oli muntu waffe tubikole bano tebatuwogera kuba batukyawa amazima bamanyi kifo tusinga obugunjufu. Bannabyabufuzi n'abantu nga Ssaabalamuzi Alifunsi Owinyi Dolo Kivumbi agamba nti z'empulunguse eziryamu eggwanga lino olukwe ezitandise okulowoozesa ensi nti abantu gye ziva balowooza nga zo ekitali kituufu. Naye mu kutuzimba obugunjufu batutegako oluyombo olutakola ki olutaggwa. Ekyo kye bagendereramu abo be mulaba abatwogerera okutuuka mu bifo bye baatuukamu bamala kulya mu nsi yabwe lukwe. Oyo Chief Justice, olwaleero bwa Chief Justice be baali nga mu Parliament nga bayisa ebiteekateeka ebiyamba Museveni. Era tebatutiisatiisa nti abalango abakyoli nze mbabaddemu natandika kuba chairman wa UID. Dine gwenga ndi tebadde bannayuganda ababulijjo mu byalo byeyo tebamanyi byamawanga. Bano bannabyabufuzi abaasoma abeenoonyeza ebyabwe be basiga obukyayi mu buki mu mawanga abo tubalumbe. Okwekalakasa ka bannayuganda abawangalya mu America kwasibwa nnyo ku kisinde kya People Power. Kyokka bannabyabufuzi naddala abali kudda oluvuganya bagamba nti kigendererwa kya bano si kibi era gavumenti erina okufuna ebyokuyiga bingi mu kwongera amaanyi mu byobulamu bya kuno okusinga okuddusanga abakungu baayo mu malwaliro ag'ebunaayira nga balwadde. Yuda Musisi, BBC Refina, agesigika.